Museveni, bw'ojoganga ensanafu totuulanga mu ntuule. Bw'otulabako obwoya leka kutuyitanga pusi, era leka kulowooza nti tutegeeranga pusi. Bw'oba gwe otulabanga pusi, tutwalire ddala ewo tukuliirenga emmese. Yoweri Kaguta Museveni, tebakkubira ngalo mpanvu, tebakkubira kubba mu lukujjukujju. Okuva obuvubuka bwo oli mubbi, okuza oli mubbi, okaddiyo oli mubbi. Yoweri Kaguta Museveni, n'emyaka gye egisembayo era oyagala osigale ng'okyabba. Emyaka gy'olimu gy'emyaka gye tuyita egy'okwenenya, gy'emyaka omuntu sappule weetamuviira mu bulago, gy'emyaka omuntu wabeera nga buli budde asoma Bayibuli, gy'emyaka omuntu mwe yeeteekerateekera entaana ye, kubanga egyo gy'emyaka egikuba climax. Bw'oba otambula olugendo, wabaawo w'otuuka nga mu butuufu otuuse either okudda emabega oba okusirittuka ogwe enzivuunuko. Yoweri Kaguta Museveni, emyaka gy'olimu olunaku olwaleero gyakwenenya, kweteekerateekera ntaana, kubanga byonna obikoze, byonna obirabye, owangadde, otuuse emyaka Mukama waatera okutwalira abantu ne babeera satisfied nti mu butuufu Mukama ampadde obulamu. Naye toli satisfied. Obbye ebibyo, nobba eby'abaana bo, obbye ebyabazzukulu bo, kati oyagala kubbira na bazzukulu b'abazzukulu bo. Yoweri Kaguta Museveni, olw'obubbi bwo wanudde nkukakasa naawe kennyini ng'omuntu weekanga oli ebba, olyetwala, oliba weetwala, olyekomyawo bukomya, ogambe, "Ya Rabbi, mbadde nebbye." Eyo zensobi okolebwa abantu b'amagala amawanvu. Omuntu w'amagala amawanvu yamanyira okubba buli kimu. Abba emmere gye babadde bamuterekedde ng'ava ku ssomero, n'abba nzibe. Maama nadda nambuza, "Maama, emmere yange eriwa?" Nti, "Mbadde ngitadde awo." Ng'agiridde naye nga yabbye emmere ye. So Yoweri Kaguta Museveni, wanudde naawe kennyini ng'omuntu olyebba, olyetikka. You will carry yourself, oliba weetwala, ogambe, "Ya Rabbi, mbadde nebbi." Weekomyewo. Nze yeekolera itongwa. Musiibye mutyo oba musuze mutyo okusinziira ku budde n'ensi mwe muli mukulabira vidiyo eno? Alhamdulillah, naffe gye tuli, Omukama Katonda abadde akyatukumye mu ngeri ekyasinza okubeera ennungi. Nazze lwana leero, naye kansooka eyyumba. Yoweri Kaguta Museveni, ntandise kugamba, bw'ojoganga ensanafu totuulamu ntuule. Munnayuganda ayinza okubeera omusiru, munnayuganda ayinza okufaanana ng'omusiru, naye Abaganda baagamba tendiga bw'ekoteka omutwe tekitegeeza nti temanyi nte gye ziraze. Munnayuganda akusiriikirira busiriikirizi, naye kino kyoli mu kukola kye bayita okumegga n'oluma. Munnayuganda omufudde eddandala, munnayuganda omufudde omusirusiru, nti munnayuganda osobola n'omulaga amata n'omugamba, "Buno bunzaali." Yoweri Kaguta Museveni, tuba tulaba, naye leka kutufuulira ddala abasirusiru, leka kutufuulira ddala abajega. Kibanga omukazi bw'anaakusanga ng'onywegera omuwala omulala, n'asirika n'agenda eka, bwadde eka n'akubuuza, "Mwami oyo obadde naani?" Nti, "Aa, oyo cousin wange ow'endejje, oyo ye mwannyinaze oli eyafumbirwa ewa mwami Bukenya, oyo ye gundi," naye ng'abasanze mwenywegera. Kati buli lwomuwa okunnyonnyola okw'ekikula ng'ekyo, agamba, "Naye omusajja ono alowooza ndi musiru, alowooza sitegeera." Tewali kintu kiruma mu mukwano wakati w'omusajja n'omukazi ng'omu kulowooza nti nafuna ddofe, nafumbirwa ddofe oba nawasa ddofe. Kane Yoweri Kaguta Museveni, obufumbo bwe tulimu naawe, wadde nga kati ennaku zino bwafuuka bwakuleepinga, tewakyali kukkaanya, otufudde nnyo baddofe, otufudde nnyo abadaŋŋina, otufudde nnyo abawumba tuutu. Mulenzi gwe, otufudde nnyo abatategeera. Mwana gwe, omezze n'oluma. Mwana gwe, okakkanyiza nnyo entegeera ya Munnayuganda. Obuzibu bw'olina gwe kulowooza nti otegeera nnyo. Obuzibu bw'olina kulowooza nti Bannayuganda basiru nnyo. Bannange, gavumenti terina ssente, tuli out of money gavumenti, naye tugenda kwewola ku money lender we Kenya 1.9 trillion, tiriyoni 1.9 bwe tugenda okwewola ku money lender Munnakenya. Omuntu sekinnoomu yagenda okuwola gavumenti ya mwami Yoweri Kaguta Museveni. Nkiddamu, omuntu sekinnoomu yagenda okuwola gavumenti ya mwami Yoweri Kaguta Museveni, sekinnoomu Munnakenya. Teweerabira nti Munnakenya ayagala okuwola ensi ya Uganda, n'e economy ya Kenya today eri down, naye mbwagenda kuwola Uganda n'e economy today eri down. Eno nno kitegeeza nti Yoweri Kaguta Museveni abbye ssente z'eggwanga nnyingi, ng'essaawa eno ayagala wazinvestinga, ayagala era ziwola ku Uganda emusasule ng'emuwaamu amagoba enkumuliitu. Tewaliiwo manerenda munnakenya, nkiddamu, asobola kuwola gavumenti naddala eya Uganda enebba ne kazambi, enebba nevvu. Kale mugiwadde, mumuwadde musingo ki manerenda? Okay, mumuwadde musingo ki Yoweri Kaguta Museveni? Manerenda oyo mumuwadde musingo ki leero? Mumuwadde nnyanja, mumuwadde Uganda Telecom, mumuwadde UBC. Mulekere awo okulowooza nti ensi yonna eno ejjudde basiru. Bantu mmwe, mulekere awo okulowooza nti Uganda yonna ejjudde basiru. Omuntu sekinnoomu wano mu Africa, mu East Africa, awole gavumenti 1.9 tiriyoni eza Uganda, naye ngaoyo avudde mu Kenya, naye nga ne Kenya economy yaabwe eri down. Kati tubuuza, ye manerenda yani amannya tumugugolingeko? Temugenda tuliisa amabanja ga bwerere, kubanga eryo ebbanja livunanyizibwa ku ffe ffenna Bannayuganda. Kati mbuuza Museveni, tubuulire amannya ga manerenda, mwana ggwe, tumunoonyerezeeko, tunoonyereze ne net worth ye nga tannatuwola 1.9 trillion. Mugenda ne mubba ssente z'eggwanga, ebiseera ne bituuka ne zibazimbirira, aye ne mwagala okuwola eggwanga. Kati mwagala kutubba mirundi ebiri. Munoonya muzinvestinga zimwabba mu Uganda. Kati essaawa eno mwagala era ziwola Uganda, Uganda etuuke okubasasula ebaweemu amagoba mangi nnyo. Yebadde enkola yoyo Yoweri Kaguta Museveni, nga bino ebikampuni byemulaba mu Uganda ebiri mu ntobazi, entobazi azigobamu bannansi, naye nakulaga nti kampani z'abagwira zo zisobola okuzimba mu ntobazi. Kino nno kitegeeza ki? Ezo kampani zize, ne bwolaba kampani ezo zitongeza Bannayuganda misaala, ne bwolaba watali minimum wage, ne bwolaba zizimba mu ntobazi nga teri azigambako nti okola ki. Museveni agenda eyo mu Middle East, oba afunye kayindi ngaako n'akasanga kali ku street, njala yakaluma dda, n'akambaza essuuti nti kati gwe, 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 gwe investor. Mu Uganda tetulina investor. Nabo ba investor be yasangawo nga bagundira dda, yabayingiramu emigaba, babagana, yabatta. Burayimu Kibiriga oliwa? Singa obadde okyali mulamu ng'osobola okwogera, waali bwaddewo n'okoleza Museveni bye yakkola. Asobola okukongojja emmandwa oba omuzimu gwa Bulayimu Kibirige BMK, osobola okuyita BMK n'omubuuza ki ekyakutuusa ku lukuusi bibye. Bainvesita bonna betulaba mu Uganda, oyo aba Museveni, ngaera mwalaba Pineeti, oyo yali Janati Kataha, kampani zaabwe olaba nebyali ebyobugagga by'eggwanga nga UTL, Entebe Airport n'ebirala babyezza, Luzira Port Beero, nyanja bazezza. Gwe ki ekikulowooza nti bwe basobola okwezza ebyeggwanga bye basangawo, tebasobola kufuna buyindiyindi bunankananka obwo busimanya buva mu Asia ne bujja nga buyinvesita mu Uganda? Omuntu bw'aba asobola okwowuninga companies zonna eziri mu Uganda, gwe ki ekikulowoozesa nti si ayagala okuwola Uganda olunaku olwali, kubanga ye nannyini ssente? Gwe kyogamba Museveni, bamanere bagundi abo bonna b'olina, companies z'olina mu ggwanga olunaku olwaleero, bw'oba ogamba nti bano ba investor, olowooza companies eziri mu Uganda zonna tezisobola kuwola Uganda ng'ensi bwe baba nga si zizo? Gwe sooka weebuuze lwaki otuzanya dingidingi doole. Munnakenya agenda kuwola Uganda sekinnoomu, yagenda okuwola Uganda. Maama oyo taba mugagga n'okusinga Uganda, kubanga ebiseera ebisinga omuntu awola omuntu aba mugagga n'okumusinga. Nze sisobola kuwola Kirumira, musajja mugagga nsinga obugagga. Sisobola kuwola Bobbi, muwoleko ki? Kati kitegeeza oyo gwowola oba omusinga. Owange Bannakenya, nga muli bamukisa nnyo okuba ne Munnakenya atusinga eggwanga lyonna obugagga, ng'era essaawa eno yennunuzi ya Uganda. Ye nga mulina omuntu ow'ekisa asobola okugulira abaana ba neiba emmere nga neewaabwe abebe tebannalya. Weewe waaca weewe weewe Kaguta Museveni, genda owuddiise bazzukulu bo abatayonka. Fe tojja tuwuddiisa, fe tojja tuwuddiisa. Genda owuddiise bazzukulu bo abatayonka. Omusajja bba wano ateekawo ekitongole mbu kirwanyisa nguzi, obuli bw'enguzi mu ggwanga. Okumanya Museveni atubba mu ngeri nnyingi. Mu Uganda mulimu enguzi. Yoweri Kaguta Museveni n'ateekawo ekitongole ekyali kikulirwa oba Nakalema oba akyakikulira be bamanyi mbu kirwanyisa nguzi, nga ssente ezigenda mu kitongole ekirwanyisa enguzi nnyingi nnyo okusinga ezisesemeddwa abali b'enguzi. Kati atubba emirundi egi, atubba emirundi egi. Waliwo ekitongole ekirwanyisa enguzi, ne wabawo kalisoliso wa gavumenti Maama Kasige Betty Kamya. Abo bonna balwanyisa nguzi, nga ssente ezibagendamu okulwanyisa enguzi nnyingi nnyo okusinga ze baali basesemeza abali enguzi. Kati atubba mirundi ebiri, alinga emmese aluma afuuyirira. Bannaye, tulina gavumenti yateekawo n'ekitongole ekirwanyisa enguzi ekivujjirira ssente kisobole olwanyisa enguzi. Naye kibuuze, wakwataani? Kati kitongole kikubba neeri ababbi b'enguzi babba. Kati ddala Uganda ng'ensi eneesigaza etya ssente mu kyagi? Ekyagi mwabangamu emmere etakwatibwako nga tugirinda mu kiseera kya njala, naye gwe ekyagi ky'eggwanga oli mu kitogaatoga buli budde ng'olwanyisa nguzi, kyokka nga tokwatangayo n'omu alidde enguzi, nga ne bwe bagezaako IGG okubakwata wabagamba baleke, naye nga AIGG still okyamusasula ssente okulwanyisa enguzi, naye nga tomuganya kugoba nguzi oba kukwata bali banguzi. Kati otubba emirundi ebiri, ekyagi okimazeemu emmere. Essaawa eno yegwe muntu omuntu, tetulina ssente, tugenze kwewola ku Kenya ni money lender. Idiot. Nenjogera nti omwana ayogera. Wamma baganda bange ne bannyinaze, mpozi ekirala, caretaker wa mwannyinaffe Olivia Lutaaya, caretaker wa mwannyinaffe Olivia Lutaaya, oyo Olivia Lutaaya gwe basibye, gwe basiba emyaka 3, kati ali mu kkomera emyaka 3. Bamukwatira mu kampeyini. Mwannyinaffe oyo Olivia Lutaaya ali mu kkomera emyaka 3. Yaleka akaana ke ebweru kamu, naye caretaker we yabadde ankubidde ng'asaba ku budduukirize obw'okuzzaayo omwana ku ssomero, ya nga beetaagayo ku requirements ne ka fees agende ng'akasasudde. Naye nga munange, luno lwe lwamu nnyindo. Nja kugambako ku bakwano baffe ab'enkyukakyuka, ku baganda baffe ne bannyinaze, bamaama, bataata abalina omutima gw'ekizadde, baganda bange, bannyinaze abalina omutima gw'ekizadde, amwagala struggle eno, era musiima obuweereza bwa Olivia Lutaaya, nga mukimanyi nti ekyasibye Olivia Lutaaya teyabba mbizzi, teyabba nkoko, teyalwana na mukyala munne, teyayiira muntu yenna asidi, tebamukwatira ku mudaala gwa muntu ng'aloga, tebamukwata nga bba matooke mu lusuku lwa Nakate, tebamukwata nga na musajja wa musajja wa mukazi mulala. Nga mwenna mukimanyi nti ekyasibya Olivia Lutaaya kwali kwagala nsi ye, kwali kwogera mazima, kwali kwagala kwenunula. Bannaye, mbadde mbasaba mutukwatireko akaana kaffe ako kasobole okuddayo ku ssomero ku Mande eno yennyini gyetugendako. Badde mbeegayiridde nga mbasaba busabi, baganda bange ne bannyinaze, tuyambe mutukwatireko, ow'olukumi, ow'omutwalo, ow'ekkumi, ow'emmeka zonna z'osobodde, n'asanyuka nnyo. Essimu yaŋŋambye sisoma ssimu ye, yaŋŋambye sisoma ssimu ye online, naye kijja kubeera okay singa onaaba ogyetaaze nenjikuwa. Naye nga yaŋŋambye obubaka mubuteeke ku ssimu eyange gye mumanyi, 0773 97 17 57, 0773 97 17 57. Enamba eyo ereeta Abdul Kikomeko. Munange, konna koofunyeeyo omwana wa Olivia Lutaaya asobole ossoma, asobole okufuna requirements, asobole okugenda ku ssomero ng'abaana b'abantu abalala, tusobole okumusasulira n'ekyokulya ku ssomero mulundi gumu, emmotoka erina okumusomba okumujja ku ssomero. Munnange, tuleme mujuliriza nti anti maama musibe. Njagala akifiiringa agambe nti ah, wadde maama wange musibe, naye ba uncle ne ba auntie ne bajjajja mwami ne bajjajja mukyala munnange bakyaliwo. Muntemena mukimanyi nti omwana mulekwa si oyo yokka nga muzadde we yagenda mu ntaana, naye ne muzadde we ne bw'abeera mu kkomera obeera mulekwa. So we mbakowoolera, baganda bange ne bannyinaze, munyambe munkwatireko yenna alina kyasobodde. Tuzeeyo omwana wa Olivia Lutaaya. Anaaba ayagala okwogerako ne caretaker w'omwana wa Olivia Lutaaya, ojja kunga mu kabokisi, nsobola okukuwa enamba y'essimu noyogerako naye. Yes, yenze yeekolera itonga bati Museveni towa lugezigezi yako, towa busuma yako.